Mojja wa Spice Diana atabuse bubi nnyo era abadde ali mu nteekateeka ezaagala okwonoona konsati ya Spice Diana. Akatambi wamma ogenda kubanga okafuna mu maaso awo agamba baatoba n'omwami baabonaabona kyokka olwafunye ssente ye n'amusuulawo n'agenda ne Spice Diana weebiri mu maaso awo era nga n'omwami Bajjo atenda abantu abamukubidde obucupa ku lumbe lw'omugenzi Honorable Ssegirinnya Muhammad muyina mu maaso awo ng'ate naye awanda omuliro. Mugamba mutya mwasiibye mutya abantu bange kansuubire nti muli bulungi ba mikwano nga enkola yaffe mbasaba video no mujimpere like era nesaba gwe wenna atanaba kusubscribinga wano ku Suvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyigane mu notification bell emesubwanga byonna byemba nteekayo wano ku Suvia News Extra nenyongera okusabirako mu mwenna abalwadde abakosefu tisaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano. Sheikh Ashraf Dembe omusomi w'edduwa akola ku nsonga z'amaka oyagala kufuna butuuze bweru business zo nga tezitambula bulungi obanga ogubikubye okugenda ebweru nga bakulya buli ssente zo oba nga wagenda ebweru emirimu gyabula tobitegeera ssente zo zikuyita mu ngalo mukubireko enamba y'essimu era wate wamma agenda kubanga akusomereddwa togenda kuddamu kwejjusa era nga tulina ne bannaffe aba BF Suma nabo nga bajjanjabisa ddagala lya butonde era nga bajjanjaba endwadde zonna toddeeyo n'olumizibwa obulwadde toddeeyo n'okaddiwa ng'oli mwana muto genda ku ba BF Suma ate babisobola okuzza obuto okitegedde ekintu ekyo osanga omuntu mukulu sori mwana muto nenga yina alabikanga bakadde kubanga tumwagala agenda ku BF Suma. Kale sigenda kulwisa nkutandise ne Spice Diana munange mujjawe akombye kwerima alumya ogwa wansi n'ogwe waggulu Yunia mujja wa Spice Diana yukya Spice Diana ayina olubuto kyokka omukazi kimuluma bityagamba ye neekumbaga ye omusajja mazima n'akamotoka yamugulira mbukali awo k'abaana bato kyokka mbu n'agulira Spice Diana Range Rover mbungezo ssente zaagula emmotoka ya Spice Diana omukazi yezukola n'omusajja banange biwanvu akatambi kayina maaso wano senga ow'ensonga ng'abyogerako sookolayo munnange Spice Diana yamaliridde okubba omusajja w'abandi omufumbo nenga nze nti abasajja abafumbo nze akyali fala nze nti omusajja omufumbo era wonkwanira mpenyuka misinde siyibirira nawo naye abaana bannange bavumu n'otuuka n'okuseerifu mujja wa ddaayi yawambye ebisumuluzo by'omusajja emmotoka zeewaka ebisumuluzo yabiwambye n'amugamba tagenda kukwata motoka zaawaka kuzipepeezaamu ddaaya era n'agamba genda ovuge eza ddaaya ndaba nazo yegwazigula. Ekiruma nno Yuni yagamba mbu omusajja bwe yagenda okumwanjula mbu yamwanjula nno 2023 mbu omusajja we yagenda okumwanjula era yamwanjuza obuntu mbutono essente zonna azimalidde mu kivulu ekyaddaaya bannanga obujja bugenda kutta Yuniya. Yuyo mumwerabireko mu kafaananyi obujja bugenda kutta Yuniya ne bannange ku buno obujja Yuniya bwayina bannange omwana wattu tamulya naye nga Haji Haruna Kitooke lwaki muli tosaasira lwaki temufunako ku nsonyi sole munnange mwami Haruna Kitooke mwami Haruna Mubiru wafuna ebizibu ababbi ne babayingirira ne babba ebintu ne bamenyaamenya ebintu ne bamenya n'omuvubuka omukono abadde akukolera ku restaurant yo empya ne bamenya omuvubuka omukono ne bamukubakuba ne bamuleka mu critical condition. Omuvubuka ali eyo bambi abadde apokya ng'abonaabona maama we bambi tebalina wadde 10 mwami Haruna wadde okuwaayo omutwalo ku mukozi we abadde akukolera. Omwana afunye injury at work, that is work related issues, hazards, occupational hazard and accident. You have to treat this boy. Do not abandon him because he was attacked while working for you. Bannange government eye Uganda Ministry of Labour mutekeeko amateeka agayamba abantu abakola emirimu emitonotono bwegityo babayisaamu amaaso babatulugunya. Ministry muyambe
put laws that govern abantu abakola emirimu egifaanaganako bwe gityo. Ba owners nawuliddeko nonivi tekkiriza mwana kumutipinga sente zisuka oba mitwalo emeka. Mubatulugunya abaana nonivi baba bafuluma nga bava ku shift okukola. Babaza ne babambula okumakinga sure mbu tebabbye kimajiiko na machupa ne babambula ne babaweebula basikali n'abasajja nga be babaza. Ministry of Labour tenegwanga oseka bwokaba naye musabire Diana Yunia musabire Diana kuba Yunia akutte wansi ne waggulu. Nati munange Daya yakwata omusajja n'amutwalira jjajjaawe era jjajja n'asiima. Musajja musiraamu jjukira ne Daya musiraamu si namukwaya gundi namukwaya ya pozi Daya yani erinnya lye namukwaya Zaituni Zahara za Lwango something naye musiraamu naye nga neewaka eri kongeri kusala amalodi yavaayo asula bbunga ewa Daya byebyo nno munnange nga bwe mubiwulidde. Yunia mujja wa Spice Diana abadde ali mu nteekateeka ezijja okwonoona esho ya mujja wembo. Munnange omusajja nti yanoba abeera ddala wa Spice Diana bannange era ddala munnange birungo olaba bba omusajja gw'abadde awangadde ne mukyala we emyaka egisoba mu 10 naye ye n'amubba n'abanga takyajjukira n'abaana bawaka. Kituufu awo tongedde okakasa oluyimba. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyuse okubalaba. Amannya agange ye Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba. Tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa. Newaba atatuuse nga mpadde amanya ge ngaali wala maneetaase enamba yange yeeno eri 0707763711 namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bw'atyo munnange Spice Diana we yabikoze bambi era n'asaba Omukama amuwummuze mirembe amuwe ekitangaala kimwakire eky'olubeerera mu kiseera kye kimu muyina maaso awo ng'ate abantu basabira omugenzi Segirinya Muhammad edduwa kamba tuseka katambi kano era teboogera birungi yadde bagamba abantu abassa omwana ono omuto kale mwakoze uya badde akyasaanira okubeera ne famire ye abaana be abato kootadde ne mukyala we. Segirinya badayagala obulamu Segirinya badakyali mwana muto nga balina emyaka 8 bakyayagala obulamu Segirinya bamututte mu myaka egyo mufunike emikono kyamasemesuka. Muwulirize edduwa eno dakiika ntono nnyo ekinavaamu. Amiin muddemu amiina. Amiin. Amiin. آمين وقنا شر ما قضيت آمين فإنك تقضي ويعيب عليك آمين وإنه لا يعيب من وعليك آمين ولا يزيد من وعليك آمين وتقبل وتعاليك آمين ولك الحمد على ما قضيت آمين نستغفرك اللهم ونتوب إليك آمين يا مقلب القلوب والأبصار آمين ثبت قلوبنا على دين الإسلام آمين يا مقلب القلوب والأبصار آمين ثبت قلوبنا على دين الإسلام آمين أي الله آمين tusaba abantu abalina ekyawa ayi Allah tusaba obulereze buli muntu yenna yenna alina obulumi bwatuusizaako bifadli subhana rabbika rabbil amma yasifun wasalaamu ala bagala kusemya edduwa ey'oluganda n'abali eri bawulire
muwanike emikono Katonda waffe omulungi ow'ekisa tukusaba nga tukwegayirira nga tuli wano n'abantu ab'ebitiibwa nga tulina ku lunaku olw'ekitiibwa nga tuze wano mu bulume lwa muganda waffe Katonda tukusaba nga tukwegayirira obonereza ababonereza okaabya abatukaabizza osasula abatukaabizza Katonda gwe munene abeera waggulu Katonda tulumbiddwa Katonda obulungi tulina obumanyi Katonda tukusaba nga tukwegayirira kwata ku basajja abo kwata ku basajja abo abantu batakulamu wasakirinya kwata ku basajja abo abatukaabiza amaziga kwata ku basajja abo abalina tebamanyi kukufa kw'omwana oyo Katonda gwe munene asinga abanene Katonda gwe mulungi asinga abalungi Katonda gwe mugagga asinga abagagga Katonda tusangula amaziga Katonda wasagirinya ejjana Katonda musasulemu ebirungi mu byakoze tusaba Katonda obeerewo segirinya Katonda abantu abali wano balina obulumi ku mitima Katonda sasula abasajja abo era babakyala era kibakole abange mubigisa akasembayo bwetyo embeera ate we yabadde mu kusaba edduwa ly'omugenzi Honorable Segirinya mu kiseera kyekimu omwami Bajjo mulina Masawo ng'atenda abadde agenzeko ku lumbe naye bamuggyeyo nga talinnya bamukubye obucupa mbwe era munnange security ya Nuupu ebadde yambadde ekyambalo ekya red munnange be bamutaasiza ng'abantu bamugajambula mulina Maaso wano si ayogera leero baaba alojja bulojja ngenda kubanga mubalekerako era nze kambasibulire wano ba mikwano omukama ababeere era bakumi obuntu bulamu soko okubaza security ya red eya Nuupu n'owa mutwe Ambassador Firebase Mama Sam leero ngenda kwogera no ndi munyivu Segirinya ensi yonna ebadde ekimanyi nti abadde mukwano gwange tuyise mu bizibu bingi naye hooliganism eyoloseddwa ku mukolo ku lumbeerwe amazima ga Katonda mugunaganya ogenda mu kivulu kya Uganda kyonna nga sina bwe ngenda mu masanyu nga nadde nsobola n'ofunayo ssente mu bivulu nga nagula n'emmeeza ewa spice ne nandigenze ku gundi eri nandifunyeyo ssente zenjagala zonna ne ngamba sika ngende nkungubagire muganda wange Segirinya abeera atya mu ddiiro nga nze ndi mu bivulu nkuba ndongo ne ngamba njagenda mu lumbe ne njogera ne Kasagga family ya Segirinya ne bampita ne ngenda ku mukolo reception y'abantu ebadde nnungi ne boogera naye nga bagambako emusaako kamemera nsanafu nga nkalaba kazalawa bekakuta omuzindalo ne kagamba abantu basatu bokka bagenda okwogera Chairman Nyanzi simanyi Semugoma simanyi naani nga bataddewo embeera Nyanzi ne mugamba siyogere ngende kubanga family Kasagga bangambye nzije nsibule muganda wange Segirinya Nyanzi nangamba ngenda kwanjula kutofaayo kumba ali mukusanya politics we bwamaze okwogera tanyanjudde mbadde nsituko kugenda Honorable Nkunyingi muwada nawe nkwebaza muwada nangamba jangu yogereka ya abantu baba jeke mizindalo boogere nenkwata emizanga tebagala kujimba bwe ntandise okwogera kumba omukulu afulumye wali katimu kakataddewo katandika okuŋoola n'okukasuka obucupa kyokka tuli mu bulumi bwa muganda waffe newe nandibadde weenialemu newe nandibadde wa DP newe nandibadde nakosa Nyanzi kuli kubadde kufiirwa si kunoonya kampeyini era Kyagulanyi nkulabula ebigambo byange bino bw'oba tosobola kwawula Nyanzi bizibu bya family n'obijja mu politics n'okwata Chairman Nyanzi n'omujja mu politics kyekizibu kyogenda ofuna mu Uganda ne struggle okutwaliza awamu kubanga kati bagenda mu muteekateeka muleta ku by elections yo olumbe lwa Segirinya alukolerako publicity ate tatunda alukolerako publicity tali mu bulumi fe abamu tuli mu bulumi tutwagala bya bufuzi byammwe Segirinya abadde muganda waffe tagenda kuddawo abadde n'emikwano mu NRM mu DP mu FDC olumbe sirwa Nyanzi ne family ye kabonero kabi nnyo kalaga hooliganism era Nyanzi golowooza mbwokola byakye oli mu kuswaza kibiina kyo era ekizibu kya Nuupu nkizudde Chairman Nyanzi kati nabakola ki mba defendinze emyaka gyonna n'embera ku radio ate si defendinga mwe defendinga bizibu byange binnuma era nkiddamu awo not right hooliganism kyovola mbadde mbalese mukole kye mwagala naye abaana bano wa mutwe bagamba kakkana muzeeyi tuula security ya Kyagulanyi nowa mutwe Honorable Nkunyingi muwada mukoze bulungi okulaga obuntu bulamu naye Nyanzi yalemeramu omutima omubi n'obuto tuli mukulumwa muganda waffe Segirinya yafudde maama wandaba Bakasagga banda baganda basenga tuddamu bino ebintu by'okusirwalira ku bantu kwagamba mumusaze ekibiina kifuula ky'abasirusiru bawumba tutukula temuyina na bulumi mwaze kukola campaign olwoko bakuleta ku by election izo tandise kukola buli atakuwagira ayina buli atakuwagira ayina uli dictator ayina kuwagira ku mpaka
Nyanzi wandibadde nga sale musale wandese muganda wo abayagala bwa president agenda kuba president gwe nosigala wonna ng'ofuga ng'obonga ofuna. Era abantu ba wansi wenda bangamba bajjo yogera nenga bamuteekawo embeera mulina bino ebintu by'okulabisa ku bafu. Omufutu muwe ekitiibwa Seggirinya ajali alaba ate nga bamanyira bajjo. Seggirinya yali asuzeeko ewange. Buuza famire buuza bakasagga maama wakimanyize mukwano gwa Seggirinya omutuufu. Tuyise mu bizibu. Wano mwamumanga kaadi Nyanzi. Seggirinya mu kufuna kaadi ne mumuma ne tulwana omwana n'afuna kaadi. Kyokka afudde mu kifo ky'okuwa omulamba ekitiibwa era mukyaleeta politics mwagala buzindaalo. Kubanga mulina bahuliganizi be mugula ne bawogana ne bakuba enduulu ne mulowooza wekigenda okubanga. Kati temumanyi nti bw'okwata bajjo n'omukuba akakipo ba n'omukolako effujjo kirabisa kibiina kyo. Kati nabakola ki? Nina buzibu ki nammwe? Nabavaako nkole bagambye mbatya sisobola kubakuba. Mbadde sobola genda kulaba Museveni ku Sheraton. Ogenda babbalamu tebampita ne ŋŋaana n'okulaba Museveni. Ne ŋŋaana ogenda mu bivulo ne ŋŋamba ku Seggirinya sobola butabeerawo ku Lumbeerwe. Kwegamba muvugidde ddala bannayuganda nti muli bisirusiru. Olw'okuba Nyanzi n'agamba nti tosobola bwa Lord Mayor. N'ogamba nti mpagira mulya nnyama. Kwegamba Nyanzi natambulira ku ntolizo. Nze n'agamba siva ku Lukwago, siva ku Waiswa, siva ku Lubongoya. Be bantu bempagira mu mutima gwange ne katana. Tojja kunkyusa. Nze Nyanzi wannemu okwagala. Ne mulumba olabye tofunye engalo. Watidde ngo manyingenda kwata akazindalo nkubikke. N'okola olukwekuge n'ako akatabanyiko kakatongole kamumira nsanafu. Nze ndi kumaanyi ga bantu bonna. Kati lwaki oba tontya? Lwaki bampisa okwata omuzire n'ogamba gisoko olindemu nsooka enkwanjiro ng'omanyi tolina vibe. Nyanzi okwagala Katonda yakugaba. Ne bw'okunganya bugulupu obwo ne bawogana ne bakola effujjo tibiina makulu. Kuba tukuze, tuyina abaana. Tetujja kubeera nga mu bino bya kiyaaye. Politics is just that game. Naye gwe manya nti buli kyokoze njagala nnyo ka video ako munyambe mukatambuze. Muyinza ogamba mpayiza mulabe ekintu kye bakoze hooliganism. Oli ne wana abatategeera mukatala mugula jagaba bana abasajja basiru abannuupu. Museveni mubi, Museveni mutemu. Naye abantu bu opposition abamitwe emikalu nga bu group obwo bwe buyamba Museveni okumufuula omulungi. Kati maama wa Seggirinya alaba atya nga mbadde bankuba ebicupa zabadde nga n'omwana we. Baganda ba Seggirinya balaba batya nga nze omuntu azze mu mukwano omunjire n'effiriza byonna nzije mbeererewo muganda wange. Nga munkuba bucupa nga muŋŋoola buŋoozi nga mudda mukola fujjo. Ngeze ku nyimbe ziri international. Enyimbe zonna mubadde nga mundaba nga teri fujjo lya kisiru. Lwaki mu branding ekibiina kyammwe okuba eky'abahuligani? Mwamunooza munaawogana nga booganyi mutwala obuyinza. Campaign munazinoonyeza nga kumira Nyanzi togenda kuwangula by election y'e Kawempe. Nkyogedde nze Mukasa.